Abakulembeze b'ekibiina kya Nuupu ab'oku ntikko batandise okutalaaga eggwanga nga basomesako n'okuwa bannakibiina ebikozesebwa mu kuwandiisa abawagizi baakyo kibasobozesa okwetegekera obulungi akalulu ka 2026. Mu nteekateeka eno basookedde mu bbendobendo ly'e Masaka mwe basisinkanidde bannakibiina kyabwe mu maka ga mmeeya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja ku kyalo Kitenga mu disitulikiti y'e Nnyendo Mukungwe mu kibuga Masaka wakati mu kubawanjagira okujjumbira enteekateeka eno. Abakulembeddemu eddimu lino John Mary Sebuufu akulira ebyokulonda mu kibiina kya Nuupu mu Buganda bw'abadde akwasa ebikozesebwa mu kuwandiisa bammemba okwetooloola Greater Masaka aliko by'alambuludde ku nteekateeka eno. Oba munnakibiina wa National Unity Platform kati kano ke kaseera tuguddewo twagala bweyagala okubeera mmemba jangu wewandiise ku kyalo okwewandiisa singi 10,000 zokka ng'ofuna kaadi yo memba sipukaadi obeere nannyini w'ekibiina kino. John Mary Sebuufu era ategeeza nti oluvannyuma lw'okuwandiisa bammemba bagenda kutandika okulonda abakulembeze okuva ku byalo emiruka ku ggombolwa ne ku disitulikiti ng'abo bokka abeewandiisizza be bagenda okwetaba mu kulonda kuno n'okuvuganya ku bifo eby'enjawulo. Ebyo nebawa NRM naye weyagaliza NUP ekituufu kunga abantu bagenda ekibiina kyammwe bakiguddewo bane mugere mwewandiise kubanga tabeere mmemba wa kibiina. Mu ngeri y'emu asabye abakulembeze mu kitundu kino okwewala okugatta enjawukana zaabwe mu nsonga z'okwewandiisa bannakibiina. Olinabwaba mbaka wa palamenti asobola kuba mmemba wa kibiina. Buli mbaka wa palamenti nga munnakibiina tumusuubira okuba nga agoberera party line. Party line egamba nti tukozesa ba registrars baffe ba focal persons ng'abaka muyambako watuwandiika bammemba. Ye omubaka wa Kalungu East Francis Katabazi Katongole agamba nti enteekateeka eno yakubayamba okwawula bammemba abatuufu ku bannakigwanyizi abeenoonyeza ebyabwe. Kyangu nnyo omuntu okwerimbika muli oba n'aba nga yakyusa kati omuntu bw'aba yavaayo openly n'agamba nsaze nzize eno oba nvuddeyo kati ndi wa MK ndi wa PLU mu butuufu oyo ate era omusigazi mu regista walinga mmembawo so tuba tulina okujuza enkalala obuji. Omukwanaganya wa National Unity Platform Greater Masaka Charles Kirumira n'abakunzi ba Nuupu abalala abali mu nteekateeka eno bakunze bannaabwe okusobola okutwala ekibiina kyabwe mu maaso. Ndi mukulembeze n'aleetayo abantu bana tugenda okutuuka mu kalulu ka 2026 nga pulezidenti waffe alina obululu 12,000,000. Mike Muntebi ne Betty Namawanda, BBS Telefaina, Jotobadde.